pangira kawalako kagambe nkatumite ayaya Sarafina kali kawala kalungi tima kwako mulungi maso gako malungi naye nina ensonyi nyingi omutima gunkuba bwetu Sarafina tu omutima gunnuma tu Sarafina nakatumira jazi kamugana nentuma ne Filipo kamugana nentuma ne Sala kamugana pangira kawalako kagambe nkatumite pangira kawalako kagambe nkatumite aliwangula Fina alibawa alitwala omwana oyo kutale waffe buli omwalo tafina abatafa bayonja abampi bawamune buli omusala yanyamba ntasampangira kanako bambi nyamba ntasampangula omwana oyo nze omutima gunnuma bwetu omutima gunnuma jakuwa sente pangira kawalako kagambe katumite besingana wasada tono tusaba tusonyiwamu ebyuma by'omuzungu bitawaanye naye wabaddewo ka technical glitch naye tusuubira nti abali mu byuma bakakozeeko mujja tusonyiwamu olw'ensonga eyo nti tuvuddeko ko katono awo naye tukomyewo tugenda kutandikayo tukomye tubadde tukyayogera ku infections twazogerako infection topic empanvu twogedde ku bintu bingi ebizikola ki byonna bize bitambulira mu line eya infections omusawo yali wano last week yayogera ku infections n'ayogera ku candidiasis nitubagamba akwata mu bitundu ebyenjawulo lwakuba abantu abasinga bamanyi wa mu bitundu bya bukyala oba ebitundu by'ekyama ebyabakyala bwe tuyita vaginal candidiasis naye nga twogera ku bubonero oba signs and symptoms ez'obulwadde obwo ne tubagamba waliwo oral thrush omuntu afuna olulimi nga lulinga oluliko ebintu ebyeru oba ebimeremere bwati nga bwakola ki bwajjayo olulimi luliko white luli a little bit pale teluli normal red oba normal color nga lulina okubeera nga lukozeeko ebiki biringa kunolaba nti kukutte akabubi naye nga keeru so ntibagamba ebyemu ku symptoms esinga nnyo okubeera mu baana abato oba abaana abawere netubagamba waliwo okufuna tiredness or fatigue etera okujjawo mu infections eno kubanga mubeerawo nutritional deficiencies oba wabaawo ebirungo ebitaataaganyizibwa ebyomubiri naddala ebya vitamin B6 ne essential amino acids netubagamba abantu batera okufuna obulwadde obwa bakyogera bata mu Uganda mujjako ebigambo omubizo byakwogera mu Uganda genital or urinary tract infections nga zirikali nga ziddamu endwadde ezikwata system ey'omusulu nga ziddaddamu buli kaseera esobola okubeera akamu ku kabonero ako oluusi abamu bafuna digestive issues oba obuzibu mu lubuto nga batera okukola ki okufuna obuzibu nga balya because they are affected by this fungi. Waliwo sinus infections zisobola okubeera cause ziyinza okubeera nga akamu ku bubonero obulaga candidiasis kubanga n'obwo obutuli bwe tuyita sinuses obuli ku mutwe nabwo bufuna busobola okubeera affected. Netwongera ne babagamba nti waliwo obukwata ku skin ne nails mubiri olususu n'enjala zitera okutaataaganyizibwa nako nitwabako obubonero bwa candidiasis. So omusawo yogera ku bintu bingi nnyo, wawo joint pains ebyo byonna tugenda kubiddamu kwali twadde twagala kwogera ku kintu ekirala fe okulaba nga obudde buno tubukozesa bulungi okutegeera ebituluma, engeri y'okwerabiriramu n'engeri ey'okukola ki ey'okubijjanjabamu. Engeri y'okubijjanjabamu tetugenda gibawa nnyo
olw'ensonga nti yeetaaga medical experts. Medical experts bajja bakuyamba gwogera ne bakudiagonizinga oba ne bakunnyonnyola ekikuluma bakuwandiikira eddagala. Eddagala twabagamba ekimu ku kireeta obuzibu abantu bakozesa antibiotics kubanga gundi aŋŋambye naye kati ezaafuuka mmere buli makosangamu antibiotics naye oli ng'ombuuza zino zaaki tigundi yaŋŋambye nti yazikozesa bwati nange nezitereka gundi naŋŋambye ekola bweti. So n'obuzibu bwe tusinza okufuna obulala era tujja kufuna topic ya antibiotics tubannyonnyole obuzibu obuzirimu kubanga ate ekizibu obuzibu bwova bususse ku bulungi bwazo kuba tetutyazikozesa bulungi. Zandibadde ennungi kuba zijjanjaba ebirwadde bingi naye tuzikozesa bubi. Tuzikozeseza ddala bubi n'abasawo era naffe gye tuli najja omuntu n'omuloadinga n'osanga oli agamba ava mu ddwaliro bamuwadde eddagala naye ebyo byonna ne weebuuza bali muwadde kinaye nga zonna antibiotics n'ogamba naye ng'ebyo tujja kubyogerako mu maaso awo ngirayo bwe tubanyonyodde tugenda kwogera ku bintu bingi ebyenjawulo. Olunaku olwaleero tubadde twaga kumaliza candidiasis ne tubagamba ekizibu ekiriwo kyemutategeera kyonna kyobaba ku mubiri gwo kabe ng'ozivudde ku infections naki ddukira mu ddwaliro ddukira ewali omukugu sookera mu laabu bakukebere buli kintu ekiri ku mubiri kisobola okukeberwa buli bulwadde obulumba buli buuka obuliko waliwo ekyuma oba test esobola okukolebwa era mu musaayi mu musulo ku skin bajjako akanyamu oba scraps nga bola pap smear ne bakebera ne bafuna obulwadde obukuluma. Okukebera kuno kuyamba okurecognizinga the exact bacteria, the exact fungi, the exact virus ekozinza obulwadde obwo. So si ya kinyumu si ya kulyako ssente zo. So saagala mufune kutaataaganyizibwa na kulowooza nti abasawo baagala kukola ki kubalyako ssente zammwe. Yes bafunamu ssente naye ate naawe kikuyamba kuba kiyamba nnyo okumanya ekyojjanjaba. Omuntu genda mu overloadinga naye tulina gye tuyita blind treatment. Bw'ojja nengeesa kino nengeesa kiri kubanga simanyi kituufu kikozinze buzibu. Kikozinze bulwadde obwo. Obulwadde buno obw'enjawulo bukozingibwa obuuka obw'enjawulo. Kati n'eddagala erikolebwa eruusi libeera specific nga litagetinga obuuka obw'enjawulo. So testing eno njagala abalaba programu eno mu mbeere banjawulo nga mujja kutegeera era mujja kunnyonnyola abalala mutambuze ekigambo nti twetaaga okwekebeza twetaaga okumanya ekituluma nga tetunnajjanjaba kuba that is the way to go. Gogo weeri ogenda kulaba ogende bakunnyonnyola signs na symptoms biki ogenda ogula eddagala naye gogo tegenda kunnyonnyola nti akawuka akakuluma akafaanana bwe kati aweeva esobola okuwa ekifaananyi naye tegenda kusobola kujjanjaba. So mwandigenze ne mulaba nga mukola ki mukeberebwa then bafuna ekika ky'akawuka akakutawaanya oba akaleesa obulwadde obwo ne bakuwa eddagala nga litagetinga obuki obuwuka obwo. So yo treatment eyagundi eya candidiasis sigenda nze gibawa naye kyingezaako bagamba obulungi obuliwo. We can talk about the prevention. Prevention yawo ekisooka obukulu kwekuuma nga tuli bayonjo, kwekuuma nga tuli bayonjo ekiseera kyonna. Obuwuka buno obusinga ngenda musawo bweyogera mu programu ewedde bubeera ku mibiri gyaffe. They are supposed to be useful. They are supposed to be useful mu lusawo tukiyita normal flora naye butuuka ne butandinga against our bodies. Kati ate okunaaba oba okwekuuma nga bayonjo kitegeeza nti ogenda onaaba essabbuuni onaaba ejjiiki ate nabyo bireetera okutaataaganya embeera y'obuwuka obwo engeri gye bukolamu ate nakyo nekireeta obulwadde. So okunaaba kuno n'okweyonja kulina okubeera nga kukoze eki nga tukukola n'amagezi tukukola mu buntu mu butegeevu. Omukyala lwaki ogenda n'onaaba sabbuuni wansi kubanga gundi yaŋŋambye sabbuuni mukozesa creams mukozesa biki. Yes birungi naye bibi kuba the most common candidiasis eriwo kati eriwo it is vaginal candidiasis ate afuuse recurring buli muntu abeera naye. So naye nga ogenda okubuuza omuntu byakozesa mukozesa creams mukozesa douching mukozesa ebintu ebyenjawulo olw'ensonga ezimu ze mwagala okukola ki okutuukiriza. So lubeere beegenderevu. Munajja kunnyonnyola eddagala lye baamuwa lye mujje mu bantu bahabu lye mujjeewa mulina bye mwagala ensonga ze mwagala okukola oba okwekolako wansi naye mubeere mindful nti zitaataaganya
normal flora ey'omubiri zitaataaganya embeera y'omubiri embeera y'obuwuka buno obugenda okukola ki okufuuka obw'obulabe ate eri obulamu bwaffe obufuuka obw'obulabe nga bukozinga obulwadde oluusi butuuka okujjanjaba nga n'eddagala terisobola kuyamba olw'ensonga nti lirema okuzzaawo embeera eri eyaliwo n'olaba ng'oli agamba nze ndwadde kandida okumala emyaka naye ngenze buli wamu banzijanjabye naye nga bugenda okubuuza ku history ya lifestyle y'engeri gy'abeeramu buli kimu akikozesa akozesa sabbuuni wa buli kika buli gwe baalabye n'alaba nate sabbuuni temumusomako alina ebirungo eby'enjawulo wansi ne bw'onaabayo n'amazzi gokka naye n'onaaba bulungi gasobola okumala omubiri katonda yagukola ogwo gusobola okweyoza wansi nomuwater nga totaddeemu fragrance totaddeemu different acidic soaps na biki wasobola okwegira n'osigala ng'oli muyonjo ng'ate owonya bulungi so akalowoozo kagenze eri abakyala so twetaaga okulya obulungi obulwadde buno businga okutawaanya abantu ng'omubiri obusirikale obulwanyisa endwadde buli wansi bijjawo mu bantu abalina endwadde ez'olukonvuba ewa endwadde ezitavaawo abantu abali ku ddagala ery'ebbanga eddene ng'alimira ali ku ddagala ng'aliweerako eddagala emu lissa obusirikale bw'omubiri gwaffe ne guba nga tegusobola kulwanyisa bulwadde bwonna bukola ki buba butulumbye so tugezeeko nnyo okulaba nti tufuna eddagala nga liri prescribed bwe tumala okunaaba emibiri gino tufuneko ogifuuma nga mikaalo nga miyonjo yengeri emu kweza abantu abamu bakozesa douching naki I wouldn't recommend it waliwo abaddira simanyi katungulu icumu oli neyeteeka butungulu najja nagamba abombalagala ezo nabyo biwanvu naye nja bimannyonnyola olulala tunatuzze ku byabakyala waliwo programu ejjawo mu maaso tujja kugikola twogere ku ebintu biyinza okuba essential nga birungi naye ate engeri gye mubikolamu egenda kubalumya ate baleetera obuzibu obulala kubanga nze mbirabyeko so ayina kyabuuza ku candidiasis bitwogeddeko kubanze njogeddeko katono paati esembayo musawo programu yaffe osobola ogikebera yaliyo last Monday kweri ku YouTube channel yaffe eyitibwa Big Good Church osobola ogenda n'okeberayo baajogerako all the details about candidiasis ndagadde bawa prevention bit badde nnabawa ne management mbagambye sigenda giba olw'ensonga nti ffe abantu twegeziwaza jagamba omusawo nawulira agamba fuluko nazo nangamba doxasen sigenda bikugamba genda mu ddwaliro bakebere bamanye akawuka akaleese obulwadde obwo then prescribing eddagala according to what has caused the problem naye mbawaddeko ku ngeri y'okwemanaginga okulya obulungi okuuma emibiri nga miyonjo okwewala okugabana ebintu ebimu this is not a contagious disease nti nekwatira through contact wabula ate omuntu wasangibwa nga omubiri munaafu nnyo ne contact esobola okumuleetera okukola ki okufuna obulwadde buno then kubanga bintu bingi nnyo kyo kyenagezaako mbagamba kusooka nti signs and symptoms zitera okufaanagana ne causes kati zigenda zikola ki zintakyenyi nga zitandise okufaanagana ezimu olw'ensonga nti emibiri gyaffe gyevolvinga ate n'obuwuka bukola ki bwevolvinga so wabaawo omuntu yenna ayina ekiki ayina ekibuuzo ku ebyo kyakwa irini agamba dito tewetaaga dito temwetaaga yesu bamubagamba naye muganda wange nkikubuulira ne mu kamera omubiri ogwo katonda yagukola nga guli self sufficient gusobola okweyoza gufulumya fluids ezo weziba zikuvaamu gwe ng'omukyala zikola ki ziba ng'ezooza okuva munda paka we zituukirawo kumpimpi gwe wonaaba nobanga okola ki water is enough nkiddamu abakyala amazzi gasobola okumala amazzi gasobola okutukuza amazzi gasobola okukola okusinga ku mu bimulowooza bw'owulira ng'olina smell discharge laba omusawo that is a problem tekitegeeza nti sabbuuni tumunaaba tekitegeeza nti tolina gundi dito gwokozesezza nedda bwe lwowulira nga towunya normally laba omusawo walina okubaawo ekizibu
naye nga wansi era buli omukyalo yenna amanyi engeri gyawunyamu wansi tekyetaaga kunnyonnyola nnyo naye amazzi ago g'olaba lwakuba nti simanyi bantu bebagakusa naye amazzi gakola ebintu bingi nnyo nnyo era malungi so mugettanire mwewala ebintu ebigenda okukola ki okutaataaganya embeera y'omubiri gwammwe kuba oluusi bituuka nga tebikyasobola kukola ki tebikyasobola kuyambibwa nze nina omuntu gwe mmanyiiko atambudde akoze buli kimu naye yatuuka ku extent buli ddwaliro n'amanene yonna bamugobye nti tebakyasobola mumuyamba olw'ensonga nti obuwuka bwonna bwafa ne bakezaako n'okukola kyetwandisenga kikunyonyolesimayinja kibanyonya mu Buganda naye ne bagezaako n'okuimportinga okubanga abateekawo another normal flora egezeeko okuyamba mu gundi naye paka kati gyali mukwano kwange naye era bw'aba ndaba asobola okujulira waba asobola okusindika ka message asobola kubeerako n'abeerawo n'agamba nti muna ekituufu omwami oyo kyayogera so mbasaba bannaye abakyala kigenda gye muli n'abaami ne babeera ne kandida naye ekizibu ky'abaami bo balowooza tebabeera naye omwami bw'ojjamu andaweya n'olaba nga watuula omutwe gw'obusajja bo waliwo ebintu ebiri white oluusi tebiba white nti tuba tutambula tibiteera nebifuminga kale oluusi ebeera teri white naye ng'eri fane omutwe gutuula nga waliwo obukyafu bwonna laba omusawo tetutera kufuna kusiibwa nga abakyala naye ate abaami ffe tusinga okunegekitinga obulwadde buno baami bubeeramu naye tebutera ku manifestinga nnyo mubakyala kuba olw'ensonga nti sisitemu y'abakyala eri so open wansi so bo bambi bwe bakwatibwa obuzibu bwabwe bumanifestinga mangu abasajja so ebiseera ebisinga basigala untreated kuba obulwadde buno ne bwoba tobujjanjabye oluusi butuuka ne busirika bwokka ne bubeera muli munda so ebyo byonna nga mbyogedde so bwe wabaayo akyabuuza ku candidiasis osobola okusindika ekibuuzo kyo ku nnamba eri ku screen yo 05348829 that is the direct line. You can call, you can text, you can ask. Ebibuuzo ebibeera private ebibeera ku mpewo osobola okuddibwamu ng'oyagala kuddiramu privately oba ng'olina ekibuuzo ekyo ky'obuuza kyonna ekikwata ku medical issues tusobola okuba nga tukikuddamu eriko abakugu abasobola okukuyamba mu buli department. Mbadde njagala kugulawo mu mulamwa mulala twagala kwogera ku ringworm. Ringworm is another fungal infection. Last week we talked about candidiasis. Today we've completed candidiasis. Katwaga twogere ku ringworm. Ringworm mu lulimi Oluganda baluyita luwumu. Oluwumu bw'oba omanyi oluwumu baluyita mu nnimi endala so tuweereza ka message ne tulubuulira abalala kubanga abantu abamu tebalumanyi abantu bamanyi bwe baluyita mu nnimi zaabwe naye nga list buli muntu alist nsuubira abaalulamye kuba luli common nnyo especially mu myaka egyo emito. Oluwumu nalwo bulwadde bwa lususu oba bulwadde bukwata ensusu nabwo nga bukozingwa akawuka ke bayita fungal. Obulwadde buno busobola okukwata ebifo ebyenjawulo okuli olususu, okuli omutwe, okuli enjala, okuli mu tuyita mu mbala kaso inner thighs, okuli mu buli kifo ekirimu keratin ow'amaanyi wakugamba ebifo bigambo by'olusawo okubinyonyola mu Luganda bannaye ebifo ebiri ku mutwe nga wakati bwolaba nti gwambi bikwata ku mutwe bisobola okukwata ku birevu naddala abaami abalina ebyo ebirevu abalina obwoya ku birevu byabwe basobola okukwatibwa ebyo ekyo olwo oluwumu bisobola okukwata ku skin bisobola okukwata mu mbala kaso ne other parts of the body naye nga more commonly zino parts ziri affected. Oluwumu luno lutera nnyo okutawanya abaana abato. Abaana abato babeera affected n'oluwumu naye sigamba nti abakulu tebibakwata
kambewunsi munene n'abantu abakulu bakwatibwa oluwumu naye ate ekizibu ekiriwo nti bw'ogenda okula immunity yeeyongera oba eba y'amaanyi kati gweotuuka ekiseera nga tulaga bubonero bwe tugenda okwogerako mu maaso awo naye ng'osiiga kituyita carrier some of you are carriers n'abandabo essaawa zino ng'olwina olusaasaanya naye gwe nga terunnakukwata kati ate bambi abakulu bwe tutera okuvaayo immunity ng'ekendedde naddala abantu bano ng'abalwadde b'akawuka immunity etera nnyo okubeera wansi abantu ababeera ku ddagala ery'ebbanga eddene abalina ku ddagala erya sukaali eddagala erya pressure eddagala lyo lyetumira nga ogenda dibeerako paka otera okufuna ki litera okutaataganya enkola y'omubiri nti obuserikale butera okubeera wansi so ate bo omusemberero oba bw'obeera waali osobola okulumusiga n'ogamba nti gundi omuntu omukulu yakwatibwa oluwumu naye ate nno nga tumanyi nti no gwe wali mutwalidde gwe wenyini abuuza nti omuntu omukulu akoze ki yalulwadde oluwumu luno obuuka obwo bulukozinga babuyita dermatophytes buwuka butono nnyo nnyo the spores babuyita dermatophytes. They are small spores ezisobola okubeera ku different surfaces. They can survive on different surfaces. Dermatophytes are small spores that can survive on various surfaces. Sobola okubeera ku busaanirizo mu ttaka ku skin yaffe mu bintu bino bye tukozesa mu nnyumba ebyasobola obikwatako mu towels engoye so busobola okubeera buli wamu so era mwegendeezi naddala nino topiki nnungi nnyo ku bantu abatera okugabana engoye naddala abakyala gundi omulaba ayambadde akagoye kakunyumidde nti mpaamu bwe mutuuka wanu nti nabyo ne mukyusa nti naawe mpaamu obulwadde obwo buspreadinzeemu nnyo naye oli agenda kugamba naye nze sibulabangako ku mubiri gwange oyinza obutabulaba naye ate oluusi obeera carrier bacarriers tubalina ab'ebirwadde olw'ebintu bingi nnyo asiiga ye talaga bubonero naye n'asaasaanya nga buli nnyumba gy'atuukamu oba waava aleka abantu babo balwadde naye ng'abagamba naye nze siri mulwadde so tubeere careful ku bintu bye tukola kubanga buno obuuka butambula ate busurvivinga for a long time. They are so resilient. They can survive different temperatures. So ekyo nakyo kibeere mu minds zaffe tibusobola okubeerawo on skin surfaces for months and months. Busobola okubeera spread nga omuntu asemberedde omuntu nti netufunye contact nga bolaba nti no body contact bweti obuuka obwo ne butransferinga ku muntu omulala nkutteko oba sikini yange wekutteko busobola okuva ku bisolo ebibuyina kubanga ebisolo bino byetukuuma mu nnyumba bisobola okwabalinga. What we call harboring in English is some animals like pets zetubeera nabo ewaka, dogs, cats, zihabalinga obuuka obumu nti gwe wojja bino muziwunya ku nnyindo ogisitudde ogikoze eki bwe beeyina obuuka obwo naddala abaziina naye nga temusobola zikola ki zirongoosa temusobola zifuuyira zisobola okuspreadinga obuuka nga buva ku nsolo ne budda ku bantu then zisobola n'okuva ku objects then to humans. So there are mainly 3 ways of spread. The way ringworm is spread, I've said the first one is human to human body contact over any part contact nga naye human to human. Then there is animals to human and then objects to human. Objects tuzitunuddemu waliwo waggulu tugambe waliwo tawulo waliwo ebisanirizo ebintu n'ebintu byali bikozesa waka household clothes byonna bisobola okugenda mu category ya objects. So look at these categories: human to human, animals to human and objects to human. Yengeri obulwadde buno gye busobola okuspreadingamu. Signs nga bwe banyonyodde mu baana ziraga mangu naddala abaana bali below the age of 15 ziraga mangu n'omusanga nga kimukubya alina ekigooli oba alina wano ekiringa ekisente. These signs manifest more in kids than adults. Kubamba gambi, why do they manifest more in kids than adults? It is because adults have got a stronger immune system as compared to the kids. The immune system of adults is stronger than that of kids, but because kids are so vulnerable, they manifest the signs faster than humans. But that doesn't mean that humans don't have the disease or don't have the infections.
the infection will stay underlying, and you come to a state where we shall call you, or where we call you a carrier. And carriers live in every part of the world. They keep spreading diseases, but without manifesting them. So be careful with the people you live with. However much they are so friendly, they are your family, avoid sharing objects and avoid sharing what you can buy for your own. They are simple things, but once you get the infection, it may be difficult to deal with. After the break, we shall talk more about ringworm. Thank you for viewing. All the ghetto massive them, what is a special message unto you? Listen to the ghetto president. Entertainment massive now. Then you know mukita bange kachingu kozesa kusomesa abantu bange ebisanira. Kawenda bechitu mbabuuza kubanga bobe bantu bange nzije nakulira. Kawenda bechitu mwera babuulira. Ezo zembeera zange kati mwengendera. Kewenda bakajonjo okuliso ly'okubuuza ne kugamba nti kateeka. Omubuuza yasimu omulala nakugamba nti nempaka. Alina magezi awulira naye sooti nga talina magezi yankyawa. Bino byenjogerako bwe bikunyiza goma kubanga gwe gwennyamba. Kati waliwo ebitusalako bulamu bwaffe nga naye tukubyesibako. Ne tunenya abafuzi titebatufaako naye nga bw'otunula mu banaakola ki? Omuto w'engalo zolinda bakugambe nti bova mu kabuyonjo bazira abakawo. Mbolera oba olinda bakugambe ky'amasigo kunywa nako bakafumbako. Ebintu by'obulamu tubijjemu ekyejo tube bayonjo. Obujjaku bwe butusibako endwadde tube bayonjo. Ebintu by'obulamu tubijjemu nsaaga tube bayonjo. Obutaswala bwe butusibako endwadde tube bayonjo. Abana kalwadde akatwesiba kakasinga kava mu bujjaku bwe twesibamu. Omuntu bw'otana bumanya tina magezi golina nago gakuggwamu. Anange nembunza omuntu omulamu ku mubiri naye mutugyeeko. Tuleme kukula nga tudda buto banange mutuleke nammwe muswaleeko. Mazima tuzirika buzirisi ne tutunula nga naye bannaffe batufaako. Okuba omuyonjo tolina kuba mugagga kimanye kiyamba bulamu bwo. Bayagala ensi yo n'obulamu bwawammu gamba kyekuzunga yange eno. Tube bayonjolo tube balamu bulungi ensonga yange nze. Ebintu by'obulamu tubijjemu ekyejo tube bayonjo. Obujjaku bwe butusibako endwadde tube bayonjo. Ebintu by'obulamu tubijjemu nsaaga tube bayonjo. Obutaswala bwe butusibako endwadde tube bayonjo. Yeah man, so remember this, all the ghetto youth and all the uptown youth. When it's your personal responsibility to clean up yourself and your environment, because it's the only way we could have saved the world and avoid diseases. Style! Abantu bombi boga yefe tubikola bino ne tumala ne twefuula batabiraba. N'endwadde zitusalako tulaba emyala gy'ebimba tuwoza City Council. City Council yowula kasasiro namuyisa mu kibuga nga kunkomuka kazambi. Embwa ze batomera ku nguudo zivundirako buli omu atunulidde munnewe. Kazambi gwe mukasuka mbubeera yazibikira emyala ono n'owonera kolera. Abamu babutola buyonjoza bwingi kuba etonye lwonna byonna bikwera mbaneiba. Mubanda kati kasita bagambye obuyonjo kyekibawese kitiibwa. Bana Uganda muyiga obuyonjo temuloba temuba bakadingo. Ebintu by'obulamu tubijjemu ekyejo tube bayonjo. Obujjaku bwe butusibako endwadde tube bayonjo. Ebintu by'obulamu tubijjemu nsaaga tube bayonjo. Obutaswala bwe butusibako endwadde tube bayonjo. Ebintu by'obulamu tubijjemu ekyejo tube bayonjo. Obujjaku bwe butusibako endwadde tube bayonjo. Ebintu by'obulamu tubijjemu nsaaga tube bayonjo. Obutaswala bwe butusibako endwadde tube bayonjo. Yeah man, so remember that youth and youth, it's just important to wash your hands with soap every time you leave a toilet.
Well, prevention of disease is as simple as easy as that. Yeah, man. Style! Nesiga mukama kalabantu banankola ki nesiga katonda wange abamubiri banankola ki bamala biseera banumba nze sisobola kugwa kakibalume kuba mukama ataacyanyimusa omutwe ogwatondebwa okwambala engule tegusobola teguyinza kugisobola gwe ne bw'okola fitina ne bw'okola obujja bw'aba katonda yagambye kiba kiwedde engalo ezatondebwa okwambala zaabu tekisoboka teziyinza kukiremwa ne bw'okolima oba omala biseera bw'aba katonda bwe yagera era bwe kiba neesiga mukama kala bantu banankola ki neesiga katonda wange ab'omubiri banankola ki bamala biseera banumba nze sisobola kugwa kakibalume kuba mukama ataacyanyimusa ekisa kya mukama bwe kiba ku muntu tosobola toyinza kumulwanyisa ne bwekigeza olituuka nokowa bw'aba katonda amumanyi tasobola kugwa omutwe yatondebwa ng'aliba mugagga tosobola toyinza kumulemya ne bw'omunyaga kale ne bw'omubba bw'aba katonda ye yamuwa era biridda neesiga mukama kala bantu banankola ki neesiga katonda wange ab'omubiri banankola tukwebaza okuba nti obeerako Benon Blessing Washington manyago webale kubanga nawe kwoli kyakwa Irene Stenda Elkindo nawe tukwebaza okubeera ku programu yaffe omwami ono oba omukyalo ono simumanyi naye neegomba okumulabako Stenda Elkindo kuba buli programu abeerako yasookako bambi weebale nnyo okola kyamaanyi mukama akuwa omukisa n'abasigadde mwenna bambi abalaba besimusobodde kumenya naye nga list abo beno mukulu Mulenga Keno abantu bonna musubange namulabyeko n'abantu bonna abalaba baddeko n'abakyalika abeekumiriku n'abajja okugiraba oluvannyuma namwe mwenna mbaaniriza era mbebaza okuba nti mukumira ku mukufumo gwa Bigo TV tuba ne programs ez'enjawulo ezibeerawo everyday tuba ne Daily Bread ebeerayo every morning ssaawa 12 tega essimu yo oba oteekamu ka alamu buli lunaku ssaawa 12 tuba n'ekigambo kigenda okuzzaamu amaanyi kigenda okuyisa mu lunaku. That is every day from Monday to Saturday. Tuba ne Daily Bread olwokubiri ne tubeera Monday ne tubeerayo ne obulamu programu eno etandika ssaawa 3 paka ssaawa 4 ez'ekyo just wakwaleyo tukeereyeemu naye nga every Monday 9 to 10 tulina okulabira programu eno olwokubiri tulina Overcomers Prayer Altar ebeerayo ku ssaawa 3 paka 3:45 obuweereza bw'omukulu gwe bayita Donald Bright n'abaweereza abalala bajja kwa kutwala mu kusaba okwenjawulo era fuba nnyo okulaba nga tugimisi mu lunaku olw'enkya bulira mukwano gwabeerewo ajja agirabe. Then olwokuna tulina programu empya ejja mujja giraba mu 10 ku mukutu guno. Olwokutaano tulinawo service deliverance service tandika ssaawa 2 paka mwoyo bw'abatulungamizza gubeerako ojja kuba otulaba. Saturday eri soft act wakati eriko ebintu bingi nnyo. Tulina programu ya Song on Point y'abaweereza ababiri abakyala mubamanyi Moment Grace tandika ssaawa 10:30 paka ssaawa 12:30.
sawa 3 tulina program y'abasinza oba gitwandise worship moment ya Chosen Generation Choir. Then tugenda paka ku Sunday tulina service eyokumakya Sunday service emu parts 3. Ena Bible study eriko morning service eriko ne main service tubeerawo ddala okuva ku makya from 9 up to 2:30. Sawa 3 paka 8:30. Then okuva ku sawa 9:30 paka 10:30 netuba ne byosoma obitegeera program esomesa Bayibuli. Bw'oba lwaki otategeera mu Bayibuli waliwo ekikutawaanya osobola okusindika ebibuuzo byo basobola obbikuddamu ne bakubuuza n'onnyonnyola lwaki abakyala basumba, lwaki abantu bakola ki. Baliwo ebibuuzo bingi abantu bebeebuuza. Omwami n'omukyala basobola obbikuddamu. Mamita Sister Mirembe n'omwami Kigozi Godfrey ba elders mu kifo kino. Then netubeerawo ne program ey'olunaku ezisembayo wadde waliwo endala ezijja okudda nga zisembayo neefuna bagita Save This Generation ebeerako omusumba Viola Nakaye n'omukyala oba omu ku bakadde b'ekkanisa Mami Mewuda. Bambi muzibeereko mwebale kutwagala, mweyongere okutuwagira, mweyongere okusaasaanya enjiri, mweyongere okusaasaanya entambi zino. Twali twogera ku luwumu oba ringworm. Kati waliwo risk factors oba abantu abalina chance ennene okufuna obulwadde buno oba okufuna okutaataaganyizibwa kw'obulwadde buno. Abantu abali wansi w'emyaka 15 balina chance ennene okufuna obulwadde buno. Abantu abalina obusirikale bw'omubiri nga buli wansi balina chance okufuna oluwumu. Abantu abakozesa eddagala lye batavaako nga lyakumira buli kaseera oluusi litaataaganya obusirikale bw'omubiri. Abantu ababeera mu bifo ebirina temperature eza waggulu ennyo babeera ne chances nyingi okulwala oluwumu. Abantu ababeera okumpi n'abantu oba ebisolo ebirina obulwadde buno obw'oluwumu batera okukola ki? Baba ne chance nnene ez'okubufuna. Abantu abagabana engoye, kino kigenda eri abakyala. Olaba munayambadde akagoye oyagala akaggyeemu akakuwa esimanyi weekuba ebifaananyi okola otya. Ako kamwe abantu abagabana engoye kuba omuntu otoyinza kumanya kuba nabagamba abantu abakulu obubone obulwawo okulaga oluusi omubiri gumala kufuna buzibu nti immunity esse obubone bwe bumanifestinga. So kati guyinza okulaba nze naye oli mulabamu alabika bulungi naye nga kalya kati gwe n'ogenda n'oyambala ne bikwata gwe omubiri gwe munafu nga weebuuzaawo gye wajja eki obulwadde. So kukagenda eri abakyala. Then waliwo n'abantu abalina ekizibu ky'okutuuyana ennyo nnyo. Obulwadde obwo butera nnyo okubeera mu bantu nga balina sweat glands ziri so active. Abantu abo balina chances nnene ez'okufuna obulwadde buno bw'oluwumu. Then n'abantu abazannya emizannyo egy'okwekoonako bano bazannya mupiira rugby egyo emizannyo bwe giti egy'okwekoonako balina chances nnyingi nnyo okufuna obulwadde buno. So obulwadde buno ekirungi ekibuliko kitebutera kuyingira mu musaayi wabula singa skin eno efuna olusala oba ne breaking musawo tugamba when the skin gets broken ejja kuza skin breaking a glass to breaking a glass ne bwefuna nti waliwo entry kanate bacteria zibusobola okuyingira ne causing another infection kyetaaga okugira. So nsobola baddiramu abantu abatategeera bulungi Luganda. Risk factor groups are abantu below the age children or young adults. They're not young adults. Children are a high risk group of getting this disease. We have people with a weak immunity, people using medicines that lower their body immunity, people living in warm and humid temperatures, people living close to people and animals that have this fungi, and people who sweat a lot, who have the problem of sweating a lot, have high chances of getting this disease. People who wear tight clothing, but then people play contact sports.
when you look at your screen, you see that some of the pictures showing how this disease presents. Those are some of the signs and symptoms of this disease. That picture, you see that is an adult. This disease is so embarrassing, but it is there and it is real. So when you see any of the signs I'm going to talk about, please, or when you see what you're seeing on your screen, please go to a medical personnel, go to the hospital, make sure you get medical help. It can be healed, but once you leave it to become part of you, it may be difficult to deal with when it becomes resilient or when it becomes unmanageable. Tuddeyo kuba naffe abooluganda tugenda era tukyayogera ku bulwadde bwe lumu olumu lukwata mu bifo ebyenjawulo, naye mu bifo ebyenjawulo mu luzungu tugenda tukukyusa amannya okusinziira bwe biba bikutte. Wano njogera ttaamu emu nga lumu, naye olw'okumutwe mu luzungu tulina we tuluyita, olw'ebirivu tulina we tuluyita, olukwata mu mbalakase tulina we tuluyita, olukwata mu bigere tulina olumu amannya ago gwe tugenda tubituuma amannya ag'ekisawo okusinziira ku paati gyebeekoze paati gye luba lukuttemu. Kuba abantu abamu olwogera ku lumu balowooza ku kibeera ku mutwe, lukwata mu different parts bannaaye, lukwata mu parts ezo nabagambyeko, omutwe, skin, mu mbalakaso, then mu bigere, mu njala, lukwata mu parts nyingi ez'omubiri. So signs ku tuyinza okulabya twogere ku lw'okumutwe, twandise scalp ringworm, olukwata ku mutwe tutera okulaba ebimuyita ebiki bakiyita kisente nga kikutte omwana nogamba omwana akina abasina abakulu tebisobola bakwata nnyo olw'ensonga nti nabanyonyodde immunity yaffe ebeera y'amaanyiko, naye bubeeramu obuwuka, era bw'obeera wali omuntu n'ogabana ekisanirizo osobola okuspreadingira munna atakola ki, atalina busiikale bw'amaanyi, naddala bano abali ku ddagala abalina ebirwadde bw'ebityo. So mbeere careful, ebintu by'okugabana ebintu ebikozesebwa si birungi nnyo. Bw'oba osobola okwegulira ekintu, nandisabye buli omu naaba ng'akozesa ekintu kye, ate obuntu obumu buba butono, osobola okutambula nabo ne bw'oba oyina bw'olaga, ddala kubanga tugabana ebintu bino kiraga omukwano naye ate kitambuza endwadde nnyingi nnyo. Okw'okumutwe kulabya nti lukola ekyandibadde ng'ekisente ne lwetooloola nga kiringa ring, kugamba ewantu olwetooloovu bwe wati, munda ne mujjamu obuntu bubanga obweruyeru, naye ng'obuntu bubeera bupapajjo bwa skin nga epeelinga off, skin ng'eringa ekola ki, ekala neeba ng'esusumbuka. Engeri gyenyinza okibanyonnyoramu amangu, enviiri ezibeerawo ne zivaawo ziba tezikyasobola kukwatawo, watiyinza n'okufuna okuzimbazimba muli n'olaba nga kikola ki, bwe kiba kiyitidde. That is how the scalp infection presents. Scalp infection causes a ring where it is, and there are patches of the skin scrapings that are peeling off the skin. These patches may feel tender or painful, and they may be swollen or inflamed to a certain extent, and the hair breaks away. So it's like you're looking at a dry place in a wet land. It demarcates itself. So that's how the scalp ringworm manifests. People may have temperatures, also lymph nodes, but these are rare, but they may manifest in some people. Abantu abamu abalina scalp infection eno basobola okufuna okwokerera oba okuzimba muno, kitwandiyise okufuna ensanjabavu, naye nga si bya buli omu. Sigamba nti buli alina scalp infection aba agenda gifuna. Ngeri ekifaananyi kyo bw'okiraba oyo omwami gwe bakuteeddeko bw'ali oba omwana, osobola okulaba ngeri ekiguuna bwe kidimaketinga bwe kibeera nti enviiri tezikulawo, wafuuka white nga wapiiringa oba weeruka ng'ewavivu. So Lembe Grace tukulabe webale kutweyungako admin, mukama kuwa omukisa.
sharing, liking. Twate twogera ku scalp ringworm. Kati tutako ntwogerako ku body or skin ringworm. Katugenda ku ringworm waki ebifaananyi byonna byolaba ebitambula ku screen ojja kubyetegereza. Eyo yonna tugiyita scalp ringworm. Scalp ringworm bwetyo bwe manifestinga. Abamu manifestinga n'okusinga awo naye kati awo olaba omuntu mukulu omwana muto. So temusuulayo gwannagamba kulowooza nti bikwata baana bato. Bino ebintu biri mu bantu bakulu, biri mu baana bato. Nate nga biswaza nnyo nti bijjanjabika naye ate tetubifaako olw'ensonga nti oluusi tebitera tulumanga bw'onoogamba nti omuntu alumwa omusujja nti gumugaanye okutambula oba ki osobola okutambula n'obulwadde bwo naye nga tebyandibadde birungi kubeera nabyo kubanga bijjanjabika singa oba obitegedde n'ogenda mu ddwaliro n'ofuna obujjanjabi. Wabeerawo body and skin ringworm. Eno yo era kibanga kisente ne kijja ku mubiri. Bwe kijja ku mubiri kikolawo mark nekyedimarcatinga gye kiba kiyite no ku mabbali kugamba kirambanga bwe kyandiise bwe kimala okwetulula bwe kiti ng'omuntu gwe bandirumye ndowooza yegundi giyinza obbagamba enyangu ng'omuntu banakuma amannyo ne gasimba nakyo kyedimarcatinga bwe kityo bwe kimala okwedimarcatinga ne kizimba kitera okubeera nga kisiiyirira ofuna okusiiyirirwa kitera okusobola okufuuka reddish oba okumyukirira naddala mu bantu ab'ebyeru mbaddugavu tebitera kulabika naye ate nabo oluusi okuvaako ka skin peeling kano aka keratin ak'okungulu nabo oluusi kikola ki kiraga munda nga kikoze eki nga olwa reddish luzzeemu. Kitera okuzimba era kyo kisingako ku skin nga bweri nti kirweyizinga nti bwe kikwata kirweyizinga ku skin kiba nga kiri prominent tekibeera ku level ya skin bwe kigamba kizimba okuyitako ku skin eyo kibeera kikola ki kisiyirira. That is the main manifestation. Nga bwolaba ekyo omuntu ogwo bakuteereddeyo bwali. That's the picture of ringworm on the body. Abantu abalaba programu eno abatategeera lulimi Luganda muzijukire omwami yatugamba omwami Prince Obi agamba tufe ku b'oluzungu. Ab'oluzungu tubafaako munaayi tubafaako. So body or skin ringworm, there is rash like a ring with appearance, ring-like appearance. There is reddening or inflammation. When you look at that picture on your screen, that is the true manifestation of how this is. Though this is in a white person, but in a black person it may somehow differ due to the color, but it is almost the same. They are merging rings. The rings feel slightly raised. They are not on the normal skin level, and there is itchiness, especially under this demarcation of this ringworm. So that is how the body or skin ringworm manifests. Then there is the groin infection. Groin infection, there is itchiness around the groin. Itchiness around the groin, there is redness and burning sensation in the affected area, flaky or scaly skin. Symptoms worsen when walking, running, or exercising, and there is tight clothing makes these symptoms worse. Groin infection happens especially in young adults or in young age groups, young adults. That is the true statement. It happens in the young adults, and there is readiness like what we've seen in the previous photos as displayed on your screen. There is readiness and inflammation. There is flaky or scaly skin scars, skin scaling, whereby they are a little bit like, they're not so white like the scalp infection, but there is skin peeling off, and it is a little bit flaky and scaly. It keeps peeling off, and when you're walking or exercising or doing some strenuous activities, that burning sensation comes in, and wearing tight clothing may worsen the situation. Groin infection ekwata abantu abali mu myaka
egituuka mu bantu myaka 15 kudda waggulu bye basinga ogifuna naye mpata esobola okubeeramu naye eri mu common bana abantu abakulu ku myaka 15 naye nga ereeta okusiiyibwa naddala mu mbalakaso muno ne mukalirira n'oba nga olinga ayinamu akaveera kebapiiri mwaba weka akaveera nga kalina we kava oba nga bw'onoosiga super glue ewantu no glue ow'ebitabo ovako no glue asticking ennyo ow'ebitabo n'otandika okusikawo bupeelings obwo nga bwe bubeera. That's how it manifests. Bw'oba otambula obanga oyambala engoye ezige owulira nga tolina mirembe buli kaseera oba oyagala kwetakula, so it is a bad experience. Sandyagadde omuntu yenna akolaki kugifuna nga bwebeera. Then netugenda okusembayo nayo yo beard area oba okubirevu. Abasajja babeera nabo olina olaba nga ebirevu byeru abamu ne babitintinga babike ne infection naye nga already infection oluusi omuntu wakulaba aba agirabye kuba erina engeri gye demarcating etera okuteekawo demarcation yo eyagala okwekolera weeneebeera. Wabeerawo okuzimba nti esukkawo ku skin w'ebeeri n'ebeeramu raised oluusi ereetawo bwandibadde ng'obuzimba obutono ne buvaamu amazzi nga bw'onaaba ekisente bwe kibeera nti kaba keetolodde ku mabbali kwerako obuzimba obutonotono naye oluusi butono obuvaamu amazzi oluusi buvaamu amasira enviiri zivaamu mu kifo ekyo. So ne waba nga omuntu asobola okubeera ne manifesting air loss n'ate nga air loss eno kasitajjanjabibwa obwo obulevu obuviiri obwavudde obukomawo omuntu n'abeera nnomo n'olaba nga atalina kyeyali akoze kyeyali abaddeko. Oluusi bafuna okuzimba mu lymph nodes zino obeerawo okuzimbirira, then bafuna n'obukoyerevu tiredness. Tiredness etera okubeera mu infection zonna ezisinga erina engeri gye interlinkingamu. So ezo zonna tuzogeddeko ze signs oba bwe bubonero kusobola okulabira obulwadde buno mu bitundu ebyenjawulo eby'omubiri. Ngera bulaba ekifaananyi ekyo bwe kiri ku screen yo bwe kikulaga oyo omwami ayina infection eyo ng'ekoze bu rings obwo okwetooloola n'oyo kirala kyolaba oyo obwembalaze wembadde mbagamba nti kikola obuki kyedimarcate nga kyo kyagala nnyo okukola area yakyo nekiraga we kiyita. Tekyagala kubeerera mu bintu birala nnyo, kyagala kibeere bwe wagenda okukola ki bwe bagenda okukiraba. Simanyi kirala kyendeseeyo nnyo okulungwa mukwamba budde engeri gye bumanifestingamu engeri gye bujjanjabibwamu bagambe kulaba musawo. Engeri eddagala ery'okubujjanjaba gye liri lyangu lingi naye nabagambe mu program lwaki sigenda kwagala kubawa ddagala, saagala mwefuule basawo waka, njagala buli omu agende mu ddwaliro bw'ofuna kyotategeera ku mubiri gwo kifuule daily routine, ofune omusaala oteekeko ogambe nti ngenda kwekebezangayo buli mwezi, ngenda nfune ku body check-up. Kintu omanyi kikulu nnyo naye ffe tekirowoozaako naddala abaddugavu. Mmanyi nti omubiri gwange nabwo gwetaaga service nga bw'olaba emmotoka nti bagitwala ogisaviisinga, naye ffe tulinda kumala kulwala ne tugenda ebintu ebisobola okugemebwa nga tetugenze eki nga tetulinze kumala kulwala kugwa wansi, naye tulina kulaba nga tulabirira emibiri gyaffe mu ngeri ennungi gye tujja okusobola okukola ki okulwanyisaamu ebirwadde bino ebyenjawulo bye tugenda okuba nga twogerako ne skin ne other infections oba other problems ze tugenda okukola ki okwogerako mu programu eno. Tulina okulabirira emibiri gyaffe kubanga era bw'otunuulira byonna the skin is involved from the head downwards paka ku bigere, kubanga olumu lugenda paka mu bigere wansi, era abalufunyeeko basobola okujulira. Naye okwoza okunaaba omubiri gently, simanyi gently bwensobola kinyonyola, naye omubiri togunaaba ate gukulubula kukwata kiyinja, simanyi kukola ki. Naye ebintu ebyo twakula tubiraba naye tetumanyi ensonga lwaki baali babikola, naye ate kati bw'ogenda osoma ebintu ebimu twabikola nga tetumanyi naye nga bikyamu oluusi ku mibiri gyaffe. Bw'omala okunaaba weekaze omubiri gukaze, toyambaza mubiri
nga bukyali mubisi toguteeka mu ngoye. Bw'ofuna ng'omubiri guli infected, ng'olina treatment gy'oliko naddala skin ringworm, osobola okubako mu kifo ky'okutakulawo nga wagize, osobola okuzinga tawulo n'ogikubawo nga gy'okozesa yokka, ne don't scratch, kubanga kati n'eyuzi zino zisobola okufuna that infection, ate n'ovaawo n'otakulibwa no spread ng'ogenda okulaba ng'omubiri gwonna gukoze eki guliiriddwa. Then fuba okulaba nga ebifo ebirina folds ku mubiri naddala abantu abalina omugejjo naki ofuba okubiyonja okubikaza ebiseera byonna. Abasajja tulina omuzigo gw'okutagala kwambala stocks emu wiiki nnamba, kwambala ndaweya bambi nfuba okunaaba nga mubikyusa, bw'oba otambula kyusa ndaweya, kyusa stocks. Ebigere ne muno omubala kasofuba okulaba nga okola ki okazaamu ng'omaze okunaaba. Era bwe kibeera nga kiri possible mulekerawo kwambala engoye ezibakwata, wamba at least engoye ezikola ki eziri loose. So with that all said, I would like to end this program here today. Thank you for viewing. Thank you for being part of this program. We are bringing in more and more other medical personnel. Please keep it on Biggie TV. We are blessed and humble to be in your presence, to be presenting whatever you want. Please send in your comments, like, share our content. We won't let you down. Stay blessed. Have a good night.